lunako olwaleero lwa Easter era abakulembeze bajjumidde okuba nti nno bagenda mu machachi oboolyawo ate ogezaako okulaba nti beebaza Mukama awamu n'okwebaza olw'okuzuukira kwa Yesu Kristo. Twalabako obubaka obwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era nga nabo bwali bukoona ku bakulembeze awamu ne bannabyabufuzi abatandise okwekyanga nga balya mu bannaabwe olw'okuba ebyenfuna awamu n'obugagga oboolyawo ate bitandise okubatwala emyoyo. Njakutegeeza nti onako olwaleero newankubadde lwa Easter era nga lwa kujaganya kuzuukira kwa Yesu, wabula ate era bannabyabufuzi okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu, omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform, okuli Leader of Opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi era nga naye munnakibiina kya National Unity Platform, awamu ne Honorable Mathias Mpuuga naye nga wa kibiina kya NUP newankubadde waliwo ebigenda maaso saawa zino, bavididde ddala okuwa obubaka bwabwe. Era njagala kutegeeza nti wano ku mukutu ogwa Point Media UG obubaka bwabwe tubukuleetedde bulungi nnyo era ogenda kuba obufunako speeches zaabwe ze bakoze, ate ng'era newankubadde lunaku lwa kujaganya mazuukira ga Yesu era tebabuzeemu kuba nti nno boogera ku biki ebigenda maaso mu bibiina byabwe awamu ne mu bifo gye bakolera. Wali ku Point Media yuji nkwabaza nnyo akyekumidde ku mukutu uyongera ogenda maaso kuba nti no subscribinga, okommentinga, olikinga, osharinga video zaffe awamu n'ogezaako okulaba nti ate tewerabira kuteekako notification bell ejokutegeeza nti Point Media yuji eyina obubaka bwetaddeyo era wandibadde obwanguira ogende maaso okuba nti nno obufuna. Mu kiseera kyekimu nkujjukiza nti gwena wena alina ekirango business oba obubaka bonna bw'oyagala okuyisibwa ku mpewo eza Point Media UG, koneko ku namba eyeri ku screen yo 0701701019. Ojja kuba otuuseko bulungi nnyo era ojja kuba okolebwako bulungi nnyo. Kakati nga tugenze ku mulamwa gwaffe ogwa video, nga bwe nkugambye nti newankubadde olunaku olwaleero bannabyabufuzi bagenze mu machachi era ne babaako n'ebyo basobodde okuba nti nno boogerayo, wabula bonna bagenze maaso n'okuba nti nno bakoona ku mbeera eziri mu bibiina byabwe naddala abo abali mu kibiina ekya National Unity Platform. Nga tunakuba nti nno tugenda mu speech omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'akoze, njaga kujjukiza nti ku lunaku olw'okutaano olwa wiikendi yennyini gye tuli mu kkuba amabega, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yavaayo n'afulumya ekiwandiiko we yali nga ayozaayoza awamu n'okwagaliza bannayuganda n'abo bonna bonna abali mu Buganda Easter ennungi awamu n'okujaganya nga beegendereza. Yavaayo n'awandiika obubaka ng'obubaka obwo twasobola okuba nti nno tubukolerako wano era nga n'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda maaso okuba nti n'abukozesa nga agezaako okulaba nti ajjukiza bannabyabufuzi banno awamu n'abo abakulembeze mu bifo byabwe eby'enjawulo bye balimu okulaba nti basigala beesimbu. Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'ategeeza bannayuganda naddala abo bannabyabufuzi nti bandibadde bagendera ddala maaso okussa ekitiibwa awamu n'okwewaŋŋana ebitiibwa nga bba abantu awamu n'ezo endagaano ze baba bakoze, newankubadde tewaliiwo we baateeka mikono oba nga tewaliiwo mujulizi, wabula ne beesigaŋŋana ng'abantu mu ggezaako okulaba nti ate bakuuma ebitiibwa ebyabwe awamu n'okuwa ebitiibwa mu abo bonna bonna ababa babasindika okuba nti nno babeera mu bifo ebyo balimu. Ssaabasajja era yagenda maaso ng'agamba nti yandibadde asaba abakulembeze abo bonna bonna abali mu bifo eby'enjawulo baleme kubuyibwa olw'ensonga nti singa ate bagenda maaso ne bamalibwamu ebyenfuna awamu n'obugagga kijja kuba kibi nnyo lwa nsonga nti obukulembeze buli mu kyagezaako okulaba nti nno baweereza abantu abo ababasindika so si ate kukusa mbuto zaabwe. Kakati nno n'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero w'abadde e Rubaga ku kathedro agenze maaso n'okuba nti nno ayogerako eri abannansi ababaddemu era nga naye agaliza bulungi nnyo abantu Easter nnungi, ate era n'agenda maaso n'asaba bakulembeze banne na buli omu yenna yina bagende maaso okuba nti nno beekuba mu ttooki olw'ensonga nti buli omu ate alina okulaba nti yeeyubula mu kulaba nti Yesu Kristo ate afiiriridde omwana wattu. Nja kusaba mbeere nga nkuwa obubaka buno ate n'oluvannyuma tulyoke tugende mu bubaka obwa Honorable Joel Ssenyonyi awamu ne Honorable Mathias Mpuuga. Mukadde waffe
saba somba wa muno bukulembeze bwezi yabona mukade wa fe katikiro ya umula musukulumu Joseph Mulanya mulisema ogerere no bukulembeze okuvemengo bona sebo honorable minister wa muno bakulembeze kwa mu government ya wakati mwena bakiristu bana fe mwena basebo ne banyabo omukama mulungi erobo de bona nange nsabanzikirizibwe nga teddoboozi lyange ku maloboozi gonna okubayozayoza okutuuka ku mazuukira ga mukama waffe Yesu Kristo n'okubaagaliza okusanyuka kwonna Ssaabasumba yakyogeddeko nti ennaku zino abavubuka basanyuka paka kuwulira bubi mbaagaliza essanyu ery'amazuukira era ne obubaka obwa mukama waffe mu kuzuukira bubukalimu ffe tweze obujja mu kwagalana mu kusonyiwagana naye n'okusingira ddala mu kutambulira mu mazima n'obwenkanya ekyo nno kitufuule abakatuliki abalungi abasaanidde okusembera ku mmeeza y'omukama njagala n'okutwala omukisa guno okuyozayoza Ssaabakristu mukyala mwaka munnange tukwenyumirizaamu nnyo naddala ffe abeegayaaza yogayoga nnyo munnaffe nga naffe abeegayaaza bwe tuyogayogera wamu naawe kati wali n'omukisa guno okusaasira famire ya mukadde waffe Gerard Mayanja ne maama wamu ne Mayanja famire yonna omwonga mwe muva muganda waffe Joseph Mayanja amanyiddwa nga Jose Kamilioni Douglas Mayanja amanyiddwa nga Wizo Pius Mayanja amanyiddwa nga Palaso n'abalala olunaku lwajjo baafiriddwa mutabani waabwe mukulu waffe Humphrey Mayanja tubatuusaako okusaasira kwaffe tunyolwamu nammwe era tusaba omukama abagumye mu kaseera kano akazibu obubaka obw'amazuukira Ssaabasajja Kabaka yabutuwadde era nange nja kwesigama ku bubaka obwo sijja kwongera mu kigambo kyonna era sijja kutolako kigambo kyonna mbaagaliza amazuukira ga mukama waffe abalungi omukama abeere nammwe buno bwe bubaka bw'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform nga mwemuliddeko bulungi nnyo ng'ategeeza bannansi bonna nti bafuba okulaba nga ate beeyubula mu kaseera kano nga Yesu yaakafiiririra ebibi byabwe lwa nsonga kiba kirungi nnyo okukozesa obw'ensimbu awamu n'amazima mu buli nsonga yonna yonna kakati Leader of Opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi naye asobodde okuba nti naate agenda mu kyaki enkya y'olunaku olwaleero era okujaganyiza wamu n'abantu be abali mu constituency ye baakiikirira era nga ye avuddeyo n'ategeeza nti newankubadde ennaku zino omuliro mungi nnyo mu paalamenti nga bannayuganda baasazeewo okukuba tooki awamu n'okulabisa ebyo ebikyamu byonna byonna ebikolebwa mu paalamenti agamba nti nga Leader of Opposition tagenda kukoma kukola mulimu gwe olw'okuba waliwo abamutiisatiisa baagala agende mu maaso okuba nti nate ensonga eziruma bannayuganda era ensonga bannayuganda ze balinako ebibuuzo ebingi ennyo taziteekako sa era tazifokasingako Joel Ssenyonyi agamba nti nga etteeka we ligamba omulimu gwa Leader of Opposition gwa kukiipinga government in check era naye kyagenda agendera ddala mu maaso okuba nti nno akola omwami ono ensangi zino abadde kaweefuba okugezaako okulaba nti assa akazito ku Speaker wa Parliament omukyala Right Honorable Anita Among oluvannyuma okuba nti nno okwekalakaasa okuli ku mitimbagano kwajjayo ebimu ku ebyo oboolyawo ebyandibadde ng'ebyama era ne bategeera nti ssente nnyingi nnyo Speaker wa Parliament zaakozesa era zaagenda mu maaso okuba nti nno asaasaanya nga tewali nambalirira oba nga teri muntu n'omu amukubye ku mukono nja kujjukizaako nti wiiki eri twalaba President Museveni nga mu kifo ky'okulaba nti nno oboolyawo agezaako okulwanisa obulyake awamu n'ogezaako okukola okunoonyereza ku sipiika we abantu gwe bali mu kwemulugunyaku wabula ate yavaayo Bobi n'amuwaana ng'agamba nti abo abali mu kuyijjanya sipiika Anita Among be baliko ekikyamu era abali mu kumubuuza embalirira bye bakyamu abatuufu era abalabe b'eggwanga lino nnamba emu lwa nsonga
bali mu kukola n'abazungu ate ng'abazungu abo benyigira mu bikolwa eby'ebisiyaga. Joel Ssenyonyi ebiseera ebisinga zenga agamba nti tekyandibadde kirungi okuba nti nno omukulembeze ali mu ofiisi eweereza abantu ate atandika okuwugula abantu okubajja ku ki ekituufu ekirina okuba nti nno kyogerebwako mu kifo ky'okubawa amazima era n'okubawa embalirira ate atandika kutandisa genda maaso n'okuba nti nno atandika okuleetawo ebintu ebirala ebitakwatagana nako ku ki kirina okuba nti nno kyogerebwako. Tumulabyeko ng'ayogera ku eyali mukama we leader of opposition former Right Honourable Mathias Mpuuga mu kiseera kyekimu era n'ayogera ne ku speaker wa parliament mukama we omukyala Right Honourable Anita Mungu. Nja kusaba era nkuwa eddoboozi lya Honourable Joel Ssenyonyi ng'ategeeza era ng'akakasa nti tagenda kulekera kukola mulimu gwe olw'okuba waliwo abo abali mu kumukanga. Kama atuyambe, kama atuyambe fenna tubeere banjawulo naddala ffe abali mu by'obufuzi ate ensangi zino songa ezo ziyitiridde nnyo sente y'omuwoomusolo labye injiniya wano injiniya alina ebigambo bingi ng'Ssenyonyi palamenti waliyo sente nyingi tuleetereko injiniya vaako kubanga ebiri mu palamenti eyo naku zino ono za munda bankubira ddala emmeeza ate sigenda kusirika kubanga waliyo bitagenda maaso bulungi. Senti y'omuwoomusolo buwumbi na buwumbi obukozesebwa mu ngeri tategeerekeka kakati nze nagamba nti nedda sijja kusirika batutiisatiisa ati kakati gwe oloza gwe liro opposition asoose naki sinza asoose naye nze ndiwo kaakano ate buvunaanyizibwa bwange okulondola senti y'omuwoomusolo kyera okugamba bannange mu palamenti ennaku zino mbanyiza nnyo kubanga njogera ne ku palamenti nti obuvunaanyizibwa obwange muteka kiri to keep the government in check. Obono bwe bubaka bwa Right Honourable Joel Ssenyonyi leader of opposition agamba nti newankubadde waliwo abo bennyini abali ku ludda oluvuganya gavumenti abali mu kumuttira ku liiso nga bagamba nti oba oliawo ensonga azikwasizza nnyo maanyi yagamba nti ekyo tagenda kukomya kikola era agenda kwongerera ddala okukola omulimu gwe nga bw'alina okuba nti nno agukola bulungi nnyo. Kakati nno omukulu omulala ow'ekitiibwa Honourable Mathias Mpuuga naye abaddeko mu constituency ye gy'akiikirira b'abantu be mu palamenti n'agenda maaso n'abakakasa ebintu bingi nnyo era ng'agamba nti abo bonna bonna abataddewo embeera ya Kayini ne Abeli ate nno munnanga abasaasira lwa nsonga nti ye alina obwongo alina kiki kyetaagisa okulaba nti ayita mu nsonga zino bulungi nnyo era asabye abantu be bagende maaso okuba nti nno bamusabira lwa nsonga embeera zaali mu kuyitamu nzibu nnyo ate nga abantu baali mu kukolagana nabo ssaawa zino si ba bantu beyakuliramu era si baamanyi nnyo wabula afuba okulaba nti akola buli kisobokola kyonna kyonna okuba nti nno ayiga embeera zaabwe ate oboolyawo bagende maaso okuba nti nno batambulira wamu era bakolagana bonna. Mu bigambo bye omukulu ono agenze maaso ng'agamba nti tamanyi kikyayinza kuddamu bantu bagenda maaso nakuba nti nno bamutyoboola bamuwemula bamuvuma lwa nsonga nti ye obuyigirize bwe awamu n'ennono gye yasobola okuba nti nno akuliramu ate eyo si y'engeri gy'asobola okuba nti nno akwasaganyamu ebintu bye. Mujja kujjukira nti nno omukulu ono Honourable Mathias Mpuuga ku lunaku olw'okubiri olwa wiiki eyo gye tukubye emabega yavaayo n'akola olukuŋŋaana lwa bannamawulire era ng'agamba nti ye yeewuunya omukulembeze we Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda ku nnyimbe okukola press conference interview awamu ne wamu z'asobola okuba nti nno okola ng'agenda ayagala okumatiza bannayuganda nti ye Mathias Mpuuga muntu mukyamu nnyo era muntu mubi nnyo wabula ye agamba nti ssente awamu n'ebintu era byonna byonna bye bali mu kumunenya abikolera mu mateeka te amateeka amangu ennyo ag'okutegeera. Mpuuga era agenze maaso ng'ategeeza nti ye olw'okuba ayogera mazima olw'okuba ekyo kyayogera kyakkiririzaamu tagenda tandika kugenda ku street oba kugenda buli wamu atandike kubira abantu kerere nga bwe tulaba abantu abamu ku bo bali mu kukikola wabula akakasa bukakasa nti ekyo kyakkiririzaamu era ekyo kyamanyi kyagenda okwongera okukola newankubadde waliwo abali mu kugenda maaso okugezaako okulaba nti ate bamulwanisa. Kansabe mbawe eddoboozi lya Honourable Mathias Mpuuga ate n'oluvannyuma tugende maaso okumaliriza VDN. Tinawakulu emuulira ensonga eza Kayini.
nazo tulina amagezi agamala okusaŋŋamba. Enjawulo eriwo nti abantu abo tubasanze bukulu kitwakula nabo era situmanyi enkola yaabo, tuyiga bayige bitu mukama banatula ntibategeera bulungi tunaatambula kubanga abamu kuffe ekisawo kyebakoogero ompembula simanyi bwenkuddamu tembansirika nibaga ni mundu lwaki asirisa bwoŋŋamba byesitegeera nsirika naye n'okusirika nabona okubeera musango lwaki asirisa alinza okubanga alimulaabo abantu nekiko abamu ku mutendeke bwaffe okusirika ge magezi oyogera omulundi gumu nga tuyogedde kyamazima tuletaaga kwetolangotuzayeruzaali mukuddamu kinyonyola kubanga oyogedde kyomanyi ate nga kyekituufu n'ogamba ebisigadde obulamuzi obulekedde ensi naye ffe gyetutambulira gyetusanga abantu buli omu n'enkula ye n'embeera ze tubasanze bukulu kitwatitutendekebwako mu mbeera ze zimu naye mutuwa omukisa tujja kubyaŋŋanga ekirungi mwe mwatega obusukko ate mukuvumula ate gwobusukko yakola ki yakuvumula bwe tunaagezaako ebiremerera tujja kubeera bagambe nti omulwadde kubeera tujjanjaba yafa mutwegatteko ebyo tunaamuluumuza njera okuddamu okuyama mu maaso gammwe nti njja kukola ekyo kyempuliranga kyo kituufu ng'omukulembeze wammwe kyenzigiririzaamu era sijja kutambulanga nangirira mu buli nguudo z'ebibuga obukulembeze bujja n'obuvunaanyizibwa bujja n'okusoomooza naye obukulembeze obutalina kwefumiitiriza bukutabula mubuuzi temukoowa tusabira n'otutuwabula era bwe tuli okwolwa we tusobye tetulina mbeera yonna yakweguza era situlina maanyi gasinga gammwe tubasuubiza okusigala tebaweze. Oyo ye Honorable Mathias Mpuuga Nsamba, omubaka akiikirira Nnyendo Mukungwe era ng'ali ku ticket ey'ekibiina kya National Unity Platform. Wabula engeri ebintu gye biri mu kutambula mu ssaawa zino, ate oluwonko olulabikira ddala okuba nti nno lunene nnyo. Kwebyo ebigambo byagenze maaso n'okuba nti n'ayogera agamba nti abantu baali musibe yakuliramu, wabula ali mugezaako okulaba nti abayiga, ate ye agenda kukola ekyo ekituufu kyakkiririzaamu era kyamanyi nti kyekituufu. Tewali muntu mulala yenna yenna agenda kumuleetera kulowooza kintu kya kyonna kyonna era n'akakasa abantu be ab'Ennyendo Mukungwe nti bamwesibeko lwa nsonga agendagenda mu maaso n'okukulembera awamu n'okugezaako okutereeza ebikyamu byonna byonna ebiri mu kukolebwa mu kibiina ekya National Unity Platform. Mu bbaluwa Honorable Mathias Mpuuga gye yabadde yaakawandiika juzi yalaze nga agamba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu n'ekibiina kya National Unity Platform kiri mu buwambe era abakulu bano oboolyawo ate bandibadde bakkiriza obuyambi bwe n'afuna engeri gy'agenda mu maaso n'okubataasa okubajja mu buwambe ate ng'era agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinziira ku ebyo byali mu kukola embeera eno ey'okuyagayaga gy'alimu ey'okuba nti nno baagala kumujja kuba komisyona newankubadde ekifo yakigaaniddemu awamu n'okumuwa omumuzi oba okumugoba kuba deputy president byongerera ddala okulaga nti ekibiina kya NUP kiwambe ate era Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze we tali mu mbeera ntuufu era alabika nga gwe balowooleza so si ye kuba nti nno ate yeekolera ebintu nga wabirina okubikola nga bulijjo. Waliwo n'ebbaluwa gye tugenda okuba nti nno tubakolerako mu maaso awo omukulu Honorable Mathias Mpuuga gye yavaayo okuwandiika ennaku z'omwezi nga 13 we yali addamu akakiiko akafuzi nka NEC nk'ekibiina kya National Unity Platform we baali bamusabye okuba nti nno awa ensonga lwaki alina kuba nti nno taggibwayo ku bwa komisyona wabula gye ate yagendera ddala mu maaso okuba nti nno ayongera okuteekawo embeera eraga nti nno oboolyawo tasobola kufuna mazima ng'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yakikulembera era nga yalagira n'akakiiko akanene. Ebyo byonna byonna lindira wano ku Point Media UG tugenda kuba kubiyitamu bulungi nnyo era ajja kuba obitegeera bulungi nnyo. Obwo nno obwe bubaka bwe nsobodde okuba nti nno nkufunira era ng'obwe bubaka abakulembeze abo abasatu bwe basobodde okuba nti nno bayisaamu okugamba eri bannayuganda era n'okubategeeza ki
chevarowoza nga tuli mu moyo guno ogwa Easter obajyo inzo kuita Pasca. Nja kubasaba mbere nga mberekereza mbebaza nnyo mwe nawe nabe kumide kumukutu mbagaliza Easter Sunday nungi mukyala kye kimwe mbagaliza ne Easter Monday nungi mubere bulungi era mweraba.